Bible yoyogala bwete muinjila yokana sura 3:16 ati bwato katonda buyagala ensi nokuwayo nawayo omwana w'omuyeka oyakiriza n'alokoka arufu n'obulamu bwetagwawo nage kyenavudde nkuleetera amabulira malungi agamu kamaafu Yesu Kristo kubanga kibagwanidde okulokoka okulokoka kintu kikulu nnyo mu kifo ky'okudda ku mirimo gyange wali okuwuliriza byowaliko ogende ku mirimo gyange. Ate sebo bino bigambo bite bakwasa manga mabura marungi. Osobola kumpa mulu nyo lagiro kujja makaga ngokuli ya mwenje. Bible yogala wete Mataya 2:14 te kigambo enjili yobwaka baka bakatonda eriburwa musonda zoneze nsi okubera ngo mujurize. Ge jamakaga. Enjili ndante nandigenze musi. Ebye bitabo bya mwete muri okumanya te muri bakolinse shoke mu 2:5 wagamba obusirusiru bwa Katonda businga abantu amagezi. Nobunafu bwa Katonda businga abantu amanye kitegezo kasasiro te muri kivola Katonda. Iyo yinzo kuba yinzo kufuma kigambo cha Katonda kasasiro natenga Bible kuruhani ne mukuruhani yenyini sura gundi musula tari arimurani juzi ya kusatu aya 54 kuruhani gamba ti Isa yeka ye nanyini kutu alabatu mujananga ala yagala alagira Isa bin Maryam yeka ye nanyini gubo kubo goloko fukato wanga kuruhani kunagira okukiriza Isa ate Isa gwetukiza tu alabatu mugulu kiri mu Bible kitabo cha kikirizibu amwe bigambe ebimu wano kubuda wano kibagano kulie mbizi kwe musiba Isaya nkaga mutan line ya Katonda nyiri agamba abantu abansungu wazolu tatamaso gange ngabotereza obwani ngabali ane nyama yembizi bansungu waliza dalera bali gwera uamu atemwe kwe musiba ne hajo koze obuvi haji era temuri abye bye mukate ne hajo rimbye ne hajo jakrokoka hajo jakrokoka hoja krokoka haji hoja krokoka zebanange bintu bya mungamba sirina chemanyi sina chembi manyiko ya dena Katonda leka mukazi kwa bintu inacho bimanyiko leka kulimba limba kubanga ono mukozi Bwana mujeri ne muteke wali kuduka sifunanga mirembe okubalwa ja kuduka notandika nogamba nolekana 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 omukozi nogamba ticha mujjo kulaba oja kuchiraba era okumalena kwezi enakubiri bitaga byo emboko zatandiko kufuka bitaga byo bibikutawanya bisibyo okumanya ati sibitega ani atakumanya kwe gwa kenyi akatibu ya galo mukozi wo uyo mutwala chimwagaza kazi wa mtwala omwagala musigaze amazo kumuteka mwe bisandiki simanyi bibyo labo kuguru koko kufenya ufenya tukumanyi mustaza ni wali aja angateka weduka wona wona twali asobola kubera uko dukaza abantu bukwatemu bwaki banange mugira kumukakane te bakulimba bwaki bakugimbe dala chukuji uyingire yingira ubati stoti ayo Abaye wanwa msaulira. Eri yisabuli afi. Buli chimu chakalo ja chifuna. Katole mando eri nyakwani. E mando ja kulinya kuono. Eri nyakwani. E mandwa jangu tukusaulire. Nze laze kumpa kadagala katolo. Ka kutengula mwami wange mutima. Ante era kuntu jaka kuona yo mara kuyingira. Akati kola boti. Jangu tukoreshi. Yingira. Kati ngende nani ndikana? Oja kugenda nange ngo goyingira munda nzinga kuwa katagala tukoyagala. Asigenda. Ara soko ndeko. Obusi ndinda kukatonyo. Chitegeza, imanja tenja kola chiro. Baga ya tebwa ara chocho laba. Chitegeza, emisana magambi obwan kubobawa. Emisana tinja kola. Sajja bano bansobe.
Tu salama gezi gona muri awo muri eto muri eso buzi bichonga twandi bade tukwatagane ikintu kimu kulaba mbera bwe inza kuterera daba wuno omwana nakamya omukono gona kuti ikamuti bufenya bufenyi daba nchala kitembete muji akabina kona kona kayita mbona ka kaberebe niba nani chiche mutalaba sembwere uyu ebintu bimuyita mwa urugume misana ne kirobuli kadi mbera ye mbi mushobora kubanga tushobora kwekwasaganya tushobora ikitundo kitereza. Na ya vangi, lwaki tetufuna yomusawo muganda ku kyalo kino n'ataase embeera nenge bintu bizibu nnyo ebiri ku kitundu kino. Banangi, nze njagala kantu katono nnyo ka mu bwangu nze ngende mpa omwami wange mutengula omutima. Ampe sente za business wengenda okupangisa bagenda kutwala bwo ati wano wanjisinzo okusinga okufunira ati ebintu byogera biti bajja lumya sula abadde agambye nti ogenda osiigibwa eddagala kati oyagala tukusiiga eddagala temuntwala wala nabawadde sente mwangambye mutwale ebiri nga munkolera kintu kya bwangu kantu katono nnyo ŋŋende kyokka nnyabo omwe mutulemesa ebyokukola omuntu aba alina w'atuuse ng'agenda kutuusa w'otuuka n'oddamu n'owejja mukatoka tubakolere Musa, hey. Mwe, katuko kola boti. Wewe ufuwa kumindi. Sijisaba. Katu kama kakwati mwekede. Buluwa mirangu wafumita moti. Olia, wabayro mfumita moti ma. Katinga gweno kumukuba, kutima dupu. Olia, kacho ya gana chumuka. Gendo wabirangu wasiga, siga kumacha, naka uugezi. Olia, na yewe gendelezi. Gendo. Hale basi. Hei, vila bija kutukirida. Vila bija kutukirida. Edaka uko ila mubude. Je suis un peu plus de temps. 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 Soko tunulile, kasanja katuka kano, sike katono. O kuguru kugenjabu kudawu, kugenjabu kudawu. Ya wali na wangu, ya wali na wangu. Kuteka kone echo, ono mchalo mulaba. Tako miku echo, echalo chona, chona. Tuwalia sula kuteka duka wali mkasenta wali wabu. Bulialiteka uya vau, bulialiteka uya vau. Chichi ni sanja chatu, ya chivubia. Chajanga chikozi ya chivua saa. Kukenja ya chivua sani. Zemele mkenzi kola, tamba sani, mbaga katunda. Je suis un peu plus de temps. Bawa ina sente nyingi ya kwa ne business na yata kwa gani za. Chichi. Mwala. Wanunda bakungu akoba ko kubyo kugenda ebulaya. Na yata ni utagenda. Kitufu echo. Kitufu. Nali ngenda abantu bali kusaba kya nyonyi. Aba na government ne kati kwa bawala ba miaka 2 mu 5 babo nyabo nyo kufa ufi. Ne government ne Uganda. Government ne Uganda. Ne kati ba miaka meka? 2 mu 5 babo nyabo nyo kufa ufi. Abantu bakufiriza bufiriza mwala. Mbadde nawe? Tode nange. Ati batunja gazachi. Musa jambere de chondo. Bana ali to twala wa. Mwala weta ko tebe. Ati bete ati musa jambere ali to ndeleze. So. Ati batira neka. Yawa. Ati